medicine. Awulide. Orunaku regulo. Nine kintu kinayogeddeko mutulaga tukube ngenda kikomyawo mondabe konga nchogera kuba mwana mukomba nyama nnyo. Ninabonya wange aina page. Na denji kebera konge tukulanga eriko ye ne boyfriend we. Etuweza mchala boya mchala. Nasanyuse nnyo ne ngamba wow. Ni muline nyiga. Because boya wangono nchimanya aina abana bameka. Basatu. Yena ali mukunda. Okutijisa baby wacha kabi. My boo, my hubby. Na ye wadde ka posti wadde nakamu eri omusaayo gugwo. Kuchitimbe chicho. Eyamala emyezi mwenda ku mwana oguwa. Lwaki osobola okuteekayo ab'ebirevu n'ogaana okuteekayo omwana owuwo. N'obanga atazaalangako. Bantu mu abagaana otulaga abaana bammwe. Kitegeeza temulabirira abaana bammwe. Abange nsaba waakiri efuuke challenge. Buli omu alageko bannange ku baana be. Bw'oba okweka omusaayi gwo, lwaki ojja n'otulaga ono ow'ebirevu? N'otulaga banno nga mwenna mwenna mulega make up. Mulekana lekana. Omwana owuwo gw'otobera. Tosobola muteekayo wadde n'ekifaananyi n'ekimu. Kale mubatwale ku photoshoot. Omupostingeyo omulundi ogumu. Omusaayi ogugwo. Bwe mba nga mutya. Jangu okebereko ku peji yange Little John Mpologoma. Batoto bange bonna bonna kwebali. Teri toto wange gwe nalinzadde. Atali ku peji yange. Ero lyagambira abaana baito jinano ku radio. Batoto bange bamanyikiddwa. Kuba mbagamba ndetya ku batoto bange bajeko tata wakolera. Leka tuwanike ku batoto baffe ku kitimba tuleme kulaga maalo. Abantu betuwanike encha be bagendo tuvaamu. Tumenyeke emitima. Naye omwana owuwo omusaayigwo gundi gutekeyo. Tunulira nakimbugwe aina n'oluyimba okuva ng'akyali na mulubuto. Nagende ku kitimba na kati leo kalaba kajja kakula. Kati abantu ba social media egeri gye bavuma. Abamu kufere twagala teekayo baana baffe batuvumire. Kateekayo omuntu omukulu anasobola okuza nabyo ebigambo. Nze sijja teeka mwana wange social media. Bavuma n'ebitabakwatako. Oterawo omwana ne bakugamba ekigambo ekinaakumenya ku mwana wo. Naga akaana nga kali bulala. Akaana nga kafaanana kati nga sikako. Bebe kulu ayina abaana. Bobi ayina abaana. President Adfuga Yoweri Kaguta Museveni ayina abaana. Bonna babavuma. Ezo z'ensonga ze mwekwasa naye nga namwe mukimanyi temulabirira baana bammwe mudda mubbala kuvimba mudda mugula ngoye kugula biwivu ne mweraga naye nga temulabirira baana bammwesirikira muli ebirevu naawe ate gundi ompi gwe sewulira bulungi okimanyi ekyo Kombamanyi. Wama batoto bange tata mbagala nyo. Omanyi winyali ka bwafanana. Nyo nyo. Gomanyi Mpologoma bwafanana. Omanyi nashimugo bwafanana. Nga namu kia akute business ye bwati. Business. Taso wana kuata business ye mungala. So juu kuata. No, emu bili sato. Nede katika. Obwana wabububu. Kajiyo katika nkomeo mpostinge chifanani. Binyali ka widea. Wama wapostinga butoto wa mumana chakabi. Representing to the fullest. Chakabi.